David byakutema ne mukyala ebina nansubuga ku kyalo Malongwe mbu yekwetawuni kanso bafunide obutakanya mu ddwaliro e Kawolo ekiviiriddeko nansubuga okukabira ku ddwaliro banaddukira eri abasawo okumuyamba olunaku lumu olubuuzanya alinga okubata salirangako wano abaana mwana wakuna asembayo era abeerawa bulijo omujanjaba n'amaluteera n'agenda Kidide byakutema okusanga nansubuga mu lukubo lw'eddwaliro nga yeesiibudde ng'akute n'ensawo ye n'atandikirawo okumusaba omwana nga bamubuuza gy'alaga ntanamulewo eddagala sakona okumuuza ky'abadde agenda okulya ky'atalyangako wabula nga ye nansubuga asirise Ate bakusa kati kyogambe naku zomazeewo wano ezisinga leero lw'oliwo eddagala liri lirikuli lyabulago babalomukuba eddagala bweyo mbwagenda kati omwana amujeene amutadde eno kati tumajjana ennaku bbiri ife twajja ddaga tulimuno singa natambula ddaza baganda bamulekamu bamuteeka muno neesanga bamulesemu baganda bwe bazaalibwa Nene nkuma sente ntoro. Aba sabo bogedde ne nansubuga ne bamusaba okusigala asoka male eddagala. Nansubuga akaabye abasawo kwe kusalawo okumusaako eddagala bwe linaggwawo balyoke bamukkirize okuddaako okulya ssekukkulu. Batandise okunoonya omwana okutuusa omukyala omu gw'abadde amulekedde ebweru lwawulidde nti banoonya omwana kwe kumuleeta. Kati abadde alina obutupa bwe bwalina okumalayo. Kati obutupa tubadde tumusabye amala obumalayo alyoka adde eka. Ayogedde ku bakyala abalabazadde n'agamba nti bali bulungi. Eriyo abakyala abamu abazaalidde ku nso abalala tubazadde bulungi n'abalala bakyeyongera okujja. Iyo mu waadi abalwadde batuukira wabadde wakalu nga abalwadde olwaleero era nga batera okukola ku ssekukkulu. Tebalabiseeko Mukasa Kivumbi yakusakidde eggulire eno ku Rabukedde TV.